Hello, babe. Jendi. Wande sio wanozeka. Nkumisinga, babe. I'm missing you. I'm missing you. Babe. Nze njagala kukola susu wano wasibyewo. Njagala kukola susu anuma. Out. Korea fish kunyanja. Naye nze njagala kukola susu. Babe yangu kumisinga babe. Love you. Bye. Bintu by'omumaka gano byewuunyisa. Oba ki ekituufu ekijja mu maaso? Buli omu buti ebintu byakola tibitegeerekeka. Naye Kalyango kikamubuna. Kalyango tasobola kwerayo mu kyalo nga tankobeire. Kuba ninze yamuwa ddiiru emuleeta mu kibuga. Tasobola kujja mu kyalo nga tankobeire. Yaleka nakunsiibula ku nze mukwano gwo. Twayidda tuti. Yaleka waira okunsiibula ku nkyamu nayiga gandi kwerayo mu kyalo. Kabiri ni banene abaana. Ronita yenaazirawo. Linda, oba Ronita yajja ni Kalyango. Kalyango atabanga yasigula omwana wa Beene. Abaana abawala tiibangu. Aye buti Kalyango oyo nga bwafaanana. Akusigula atya okutoola waka bw'ali gutwala akuwa eki? Akuwa eki nga yeenaasabiriza. Yeenaazira kyali. Akuwa eki kutwala okuwala okwesiriwaza. Tuba tukaali kwabo. Kabiri ati nakudi n'embeera dda akyuka. Ye kambuwaza. Yakuba oyigokera oti oli kaana kato. Alagira oti ki? Abaana singa Mukama yamuyamba yamuwaako obukulembeze singa twafayira. Kuba obukambwe bw'alina bwonka buli kimu abaawo yaswagira oti ayenda akulya. Bintu byamu tibitegeerekeka. Kuba n'engeri gye batandise okumbisa nze tikabitegeera mpulira binsinye. Bantaako amateeka buli kayire boogera ninze bubi. Kyokka ne mukwano gwange gwe nandikubire ku Namukose eisimu lye tiri kaaliko. Namukose ne bw'omukubira eisimu lizirako. Weebuuza Namukose eisimu olitereka wa mu mankulisi olitereka wa otutabu w'otasobola kulizaako. Nze buti mpulira embeera yawa n'entame nali neegombanga abageyigayi buti binsinye. Oba neerireyo ne mu kyalo. N'okuba mu kibuga ng'ayo obonaabona. Kimalamu n'amaanyi.
kati kyenda ngenda fuuka muyimbi ngenda kikuba ngenda kuyimba nyina ennyimba zange ngenda kikuba watagwana ngenda kuyimba oluyimba lwange nze bakazi bampita bakazi mbakuba mbasabula gwe ofuna gwe mbasabula mbakona mbasabula what a band, what a punch. Manyi njiyo olulala ndeeta naye gwe mwana ngenda beera muyimbi ate kati ngenda zaala omusika kati manyi ninayo butoto bugaalo buli awo ku kiddo okitegeera nze bampita bakazi buli wenzira baŋŋamba Jamshid kasita oba omanye ensonga y'akabokisi ng'akuyisaawo kati ngenda zaala musika mwana buli wamu bannyimba Jamshid wewo Uncle. Sanga yokubona se. Sachese. Bulungi. Wale wakabaliwa. Bazirawo. Kwera ragoliwo. Chiyawa. Ngoli ati. Ndi bulungi. Tuna. Baba zibanga chikati bali. Bajire kuncho. Atende njagala kwebaza. Wanyamba ku wampulira emikono nali sikimanyi. Nje nali ndowooza nti wali oyiga. Tulaba era natuuka abasinga tebavaawo. Babimpayira namukose yankobera buli kimu ekyali ku mukolo. Oidi ekyaliyo. Oidi nze nali mbona ankojja Mushidi ng'ali wano eno nga tiddi nti n'omugole. Olwatuukeere ayiba n'ekyali eyo. Ankojja Mushidi oidi olubuto lwamuzimba olubuto lwamuluma buli kimu kyayonooneka meya alumuka emisinde. Bamutega butwala. Nze tiddi zeena aye mbu olubuto lwamuluma lwagenda lwakomeere luti nga tasobola wera okutambula. Meyalira munda munuma ngaye mbu okubuto nga buzimbye buti. Aye singa naaliye bana nandi sese. Kati omugolo gwakutya. Anti emikolo tujaawa. Era nze namukose yankoba ati ankoke ni bwe yayidda buli omu yalumuka. Ankojja Mushidi bwe yalwalira basenga babawo nga tibabitegeera. Namukose yankoba ati bali bakaali mu munumba. Emikolo gitambula bulungi. Ng'omusaadde aveere nga yankoba kodi bamwita Anko Kenny olwatuuka ati pa! Wabonera omusinde buli omu yataako gino jambwa abagemeere abaire einuma omugole omusaadda yabawo nga tabitegeera kanzu yamufuukira emba yabawo ng'enumba emugeddeko meera yamuzimba yakomeerezo nga tasobola wera okutambula munda mwamuluma aye nze singa naliyo. Anko Kenny gwomumanyi? Anko Kenny tomumanyi? Nze timwede.
Tomulabangako? Timuyindi. Yes, namukose ne yamunkobera yenze timu. Namukosa abamanyi. Ye mubona ku mukolo. Uncle Kenny. Okimanyi Uncle Kenny wanze? Ngenda kuyimba. Yegwe alina omutima gwange. Yegwe gwendoota. Yegwe asabula. Oba onfuna oluyimba nze nnyimba gwe. Wataboche watagwadye. Okitegeera mwana nze tebanzoleya tebapita bakazi. Mwana kati ngenda kwewa erinnya. Susu Banton. Popo Banton. Susu Banton. Popo Banton. Susu Popo Banton. Susu Popo Banton. Sukweya di. Susu Popo Banton. Sukweya di. Kati nze Susu Popo Banton. Sukweya di. Kubanga obwongo bwange busaza mwana wali busaza. Tokoba kati genda bakubira mu linnya. Nze Susu Popo Banton sukweya dinja kuba ante nache. Nalo. Wanje? Niwe Uncle Ken? Linda. Kuchindani so chitebe. Linda. Tikisoboka be. Ekikoba tikisoboka. Linda. Ekikoba niwe omwami wa auntie. Sajja wano nkukanti senda nyiri wange. Kabira ate Uncle Jamushidi abengira mwati. Kubanga ku mikolo ne yali omugole. Ezira mukazi asobola kuba na basaada babiri. Kodinga Haji. Ezira mukazi aba Haji. Koza lwaki we natuuka ku mukolo? Gwakyaka. Wama kituufu. Kuba namukose Kati yenda mukosa aliwo. Wabula tidi namukose mukubira amasimu gazira ko isimu lye lyavaako. Lyavaako. Anti ngaba muzibu yino. Kikyo batukivuddeko. Kati gwano ebiseera ebisinga obeera wekka. Kati ngenda kubalwa. Posisinze Susu Popo Banton square. Hey. Mwana Yambale zikwata. Asebuna asepate Susu Banton. Susu Popo Banton square di. Mwana nzachi bakubira. Kibaleta munga kikuba. Kati wano wanyuma. Nze Susu Popo Banton. Amanyira simwagala. Kakati zeba tulutadde ku mabbali. Nebintu by'enjagala kisi. Kisenge kya anti. Anti yandabira okwingira ekisenge kye ng'azirawo. Munda. Boba akulekera ekisoozi. Akimba yandabira okwigulawo ng'azirawo ate nga kinantumye. Kati gendayo kati. Ngenda kukola ko. Gwe bw'ogendayo. Kebera mu kadro ojja kulaba ebintu biriko ekifaananyi kyabyo. Biri aho obikebere.
kafayiro konna okaleete. Buti anti bw'ategeera nti Tagenda kutegeera si bye byange. Owulira byange gwe neesiga ate ani agenda omugamba naye kenyini tamanyi nti weebiri. kale kanje aye tondoopa Ah, kobedda kungoba ate nga genda kuloopa ngenda musaala. kale kanje nkuleete ajja kunkolera kyenjagala. Jabbitu ojja kutwala ebiwandiiko byange mpolampola. Akaana akataka ke nnagula tutwale yali sinaba mugamba sigenda kamugamba. Ajja kunkolera kyenjagalira ddala. Yafuna mulya fulumya ebintu byange mpola katategedde na kutegeera. Alina akaana kennyini kalina ali ku muzungu. Lwakuba nti mukozi ndowooza naye kiyinza okukola. Wabula nzi ky'oba onkolera obulamu bwange njagala abakazi. Bakazi bokka nga bampita ddadi susupupu bantoni. Dadi susupupu bantoni sokweyadi. Oba onfuna obulamu bwensi bunyuma. Walawo kati nyumirwa obulamu omulaba kati ndi musajja tambula nevimba nemuŋamba waawo yoyija mushidi waawe susupupu bantoni dalwapa omuyimbi. Obirabye? nkoze ebintu byonkobye kibibwine nkebeine yayeezira tiboine yakuwaire waine era anoniza mukadolo wakonko byayemuzira Yalijjawo. Kakati olaba. Sooka otunga ekituufu. Kakati bwe ngenda kulekera nze nja kulekera homework. Obinonye mwebiri mu ndomo. Naye opekinga sure takutegeera. Mulimu empapula zange ez'obuyigirize n'empapula ebigenderako. okobye biri mu baasa Biri mu baasa fayiro eriwamu. Nze ngenda kubeeranga kukyekingangako okitegedde naye n'ekirala kulabika bulungi.